zezimu mbagambye lero tuina ebintu bingi nnyo ebyokwogerako tuina ensonga za uma abantu bano batusuubiza okulonda ne babiteeka nga 28 soon coming and they are like era neguno omulundi tetugenda kubanga ate tulonda akulira ebyokulonda bya uma omukulu Jeff omusajja ono twatandikirawo nga bambagamba tajja tukolera bamugula liri naye ate agezezaako bambi kyasobola olwayo tumutuukiridde ne tumubuuza ku bibuuzo bingi nnyo lwaki okulonda ne tukugenze maaso ng'ate abaana bakulonda ne bakuteekamu obwesige wabula ye nategeeza n'agamba nti mulimu omuntu yabba empapula ndowooza empapula kutwale tugenda n'olondera omukyala Fiina yagenda n'empapula za uma ezigambibwa nti zaali za mugaso nnyo era nga ziri zezimu ku nsonga lwaki okulonda kuno tugenda genda maaso n'ebintu ebirala bingi ayongedde okubanga atunyonyola yenga omukulu wa elections za uma akaluluko mu mugongo ke mwasalawo oba aka ballot paper atunyonyole bulungi lwaki tekatuuseewo naye buvuye mu uma n'obususe nsuubira omukulembeze simanye basindi wange akyaliko saha wanajja bino ndowooza bijja kyukamu wabula ate ensonga zaabwe sijja zisaamu nnyo kirimi katuwulire omukulu Jeff akulira okulonda kwa uma nga ye yekka atutaanyiza ensonga zino biyimiridde ku kiki kukalulu akategeketa twabadde kyatambulira kitwasazeewo minisita yafulumya ebbaluwa ng'alangiridde nti akayimiriza era twabadde tusazeewo nti tugende mu maaso fe nga tetulaba nsonga lwaki tuyimiriza naye minisita atuyise olwaleero n'agamba gye twogere tusobola okufuna engeri gye tukkaanya era tubaddeyo obudde bungi nyo ne twogera ne tumunyonyola ensonga zaffe tumugamba amazima ge tubadde twogera obudde bwonna nti tewali nsimbi era ye waba tatukwatiddeeko ne tukwatira wamu position ejja kusigala yemu gye tumalidde nga tukkaanyiza ne minisita ne tugamba tukwatire wamu tunoonye ensimbi era n'atusuubiza naye agenda kukola omulimu gwe anoonye ensimbi tusobole okuteeka akalu bulungi nga ne bammemba baffe up country nga nabo baketabamu obudde tabadde oguli specific naye nga kye agambye mu bwangu ennyo agenda kutandika okunoonya ensimbi alabe nga tukikolako zino sente era ezimu zigenda kuva mu uma oba zonna muzimulekedde yalina oziteekamu ezokugenda abantu gye bali up country agambye ekyo akyeyame yagenda okukikola oba obasomba obafe okugendayo tujja kukanya kwekyo nga nsimbi zirabise abantu abasuubira okulonda enkya nangirira kati nti akalulu akenkya kasaziddwamu era tebajja wano ku national theatre tulinde minisita ng'amanyi amaze okufuna entegeka n'ensimbi ezinaakola ku kalulu aketabamu bonna bamemba mu ggwanga lino minisita wanaatwala ebbanga epanvu tulina entegeka olwedi ewuuzo weziri era zibadde zaakolebwa dda nti ekima kye we tunakituukako tugenda kulangira ebiddako era twabitegese dda ogere ku nsonga ya Fiina ensonga ya Fiina eri nti waliwo olunaku Fiina lwajja mu office n'atwala documents eziri sensitive era documents ezo kweyasinzira ndowooza okutegeka ebintu ebimu ebibadde bituzunza nze nga chairman wa electoral commission era singa ssaawa zino eyaweebwa obuyinza okuddukanya office mbadde nina obuvunaanyizibwa okuloopa nti documents zaabuze otherwise mbeera nina okuba nga nnyonnyola gye ziri so nakututa obuvunaanyizibwa bwange nengenda ku poliisi ne mbagamba nti documents zaatwalibwa omuntu eyaliwo olunaku olwo zaatwalibwa ye Fiina so tujja kutandikiraawo nakikwasiza police board ejja okusalawo waawe ekitwala police board teriwo mumenyi bw'amateeka eriwo mu butongole just ndowooza waliwo miscommunication era ku document eyatongola police board yezimu ku ezo zetebereza nti Fiina yatwala era ne minisita agambye agenda kuddamu yeetegereze nga yebuuza ku attorney general ng'asinzidde ku byetumunyonyodde ne information omupya gwe tumuwadde alyoka akakase tetunasalawo ekyokugamba nti tumugye mu kalulu tukyetegereza ayinza kuba ayina ensonga endala era tetunatuulako naye kwogera naye naye tugenda kutuula tujja kufuna obudde byonna tubyetegereze kano akadde ke batuwadde kajja kutuyamba okuddamu mu nsonga ezo esaawa enaani atwala uma esaawa zino uma ekyali mikono gya police board era ekyali mikono gya electoral commission
Okay, ensonga za uma wezitio wezitambula, edanga mkwano, sini angu. Biaso kanga tawali sente zigenda kulonde sabantu wano. Wala nyamba zolu na kuluwa lino na ndiaga demu ise wao, mubatu seko matuga mwe. Bamu ita CNG collections, abachala. If you want aka bandage dress like this one, kano ka bandage, kari akasala wo. Otukoti tunenda kuzina atumpa nyo nange sima nyiru wachi. Abionabiva walimu CNG collections, makindie. Omchala one akupu.